Oli ku Uganda Lifestyle. Webali nyo kubango tugoberera. Nze Waswa Emmanuel. Muli mutya mwina awaya kade. Nemu subscribe nga nemu goberera. Nemu following nga. Tuba tuguse Nebyansi Reloaded. Kusawa zibera bili. Buli unaku olomu kaga. Ate olomu kusatu. Tuba tulaba jibia gwera. Byansi kutusibuwa kuba nafaba Lifestyle Media. Kuziro musanfu zile muche na mukaga. Nkaga munana. Atano mbili. Atene bana Favaros Construction kuziro musanvu munana munana chinana munya musanvu muhemu chenda mutano bajja kola kubyo kuzimba no kuba plan za mayumba banonye kwa ati mulabe. Okay, mubyansi wa mulundi guno njagala tumanye before ngana agenda kubitu kubiriwo yade kasoke mbuze ku bantu lero. Fiana Ogando oliotia Ruanga anitinkula msiza Aziza Nabulo Rita KZ Mulinda Farida anitina mtebi kwa gala Pretty Nachimuli Aisha Priceless Morin Farida Sulaiman Sarongo na agarala mwebali nyoku veda yo pozi njia kusemio sister oliotia sister Rose Gamiansa. How are you doing? Mwebali joku wa saganya mwebali kuveda yo sister kula msiza kali kabulabe mubyansi wa weekend yenu ani alina obuzibu na lwacha bulina katumulo mufuna oh mami ka so je bali kose kale muganda obula mbuga obula musibu bitambula bichi mirunji mimi mjeje tambula ni wano pala mbona wangambye sije Na chali muvuka miaka 20 abili mwetano. Ngo chali muto. Wakati okulidde. Kati okulidde. No ndi miaka mega. Kati nyinanga na. Ya ogenere ndi miaka 20. Nalinga ndi aunga kwa no munoli. Ndalo to. Ngabwe ele manya miaka eje miaka nda mjipa mwenzi ko. Za kutawanya nnyo. Aye muba muri yange nsi na muluza yamwe. Zakta wanyo miaka wabili mweta na wabili. Okay. Yafu kilo lusozi. Na hii. Nga njine chilofo kusara unga kunemi. Nizanga nyaba wala ngama kumi ya viti. Bonango wakoli sasa? Bonne ya tenga wane mele dde. Okusara wani mutufu. Habi? Aenzo tambla no mtima wani. Katipo yu tuli kuchi. Waina mako mya viti? Waina miyake meke. Miaka jitu kato jile kemiko. Nandi? Ndi wa miaka jiwabili ya muo mzibu. Au kati wabanti wa manyinti tunasiba yoba kazi babila batanu ngo yomu umusuza tunwa nono umusuza tunwa chiko genda kuchisala ame chika majina kumisonyi wa chiko genda kuchisala chisura kubasala semo ngame basi nasuza bantu ngawa la mabati wabila batanu kani sabide kati aha wabula wabafa wako utia mbafa wako nga ndaba chitufu bantu wali devi nitu wino wambanga kisoka zo sende bazi wuta agomateka bana bawala bawutase nkutide ya time na mubala ucho yakambula ya tinga ndabo bungu bwa bana bawala bana bashaba sina mabira aba bavuse ukitufu bamya okay bayino kuzi omuzanyo mulapo omuzanyo gwe gutya tibana manya kitufu che bakola ki che bagala kwali laba wakabugu. Aha. Nchano msanga ni samu. Nkufuna. Uvuli yao nego utademu mtini ya biyadu nanti uvuli wa mwaga. Ato msanga wa jira chi. Kati. Umazo kubanyu kama otege devali descendi nevi dada. Mm. Waza kuchi. Nasalo ni nonyo mkazi.
asinga ku myaka bwova ku be myaka gye nononya jajjawo ah teyali jajja ninga yali akuliridde era nga mulaba mwetegeere nyanga kusinga emyaka emeka ginza kuba nga 10 kiregeza kwabiri mugi walina ofuna wasatu mu nafuna wasatu mu bwova kadene myaka ana mukazi wali nikubanga yenda akanga atano kubana wangande yingi dana aina ya tano ga solubanga sibaka agasirwa kubanga bobanga ara kusinga kusinga nanga 10 checho ata na agasirwa agawezesa ne ira na sarawo ne nonyo yo mchala akuze ngazadde ko ngoza ntianza babo nyebu nye kala byensi mpulira katonda na mumpa okay ninjagala mchala wangi nanjagala ikitufu na muwasa mufunye munyonyode nga ndabira dala yoyo akiriza mukute mukubiye waka mpulira ndi mukumufuna nali nonyo ya sadde ku akumfuna ino mwana eh ocho ya ina yo mtabani we omu nimufuna na jana abere waka ne twagala na napa ne zadde yabana aba na hey. Sibalungu bo amufuna eh hey. Ngo amufuna ino mwana eh hey. Then ino ni muzalamu nango wa hey. Abawo babiti atene muongera ni muzalamu okay bebana babiti bebana babiti abange be kirekeza bebana basatu aina bana basatu ye kati abange be bali babiri bali wapo bali eri bali muzanyo ato okusatu owe yali rudda okusatu na yali waka eh hey, no way go yali yazale badi ya jana hey. Yegena ni akufunye bolahira jali akati naye ndapo nakuzino ndi milimu nsingende Dubai nensubula ngende China nensubula nifunye mu okumweke ngira bwana mugamba kawu che kitufu nange ndaba mukazi wanga akuzi nimgana ndi badde mfuna yoku mu chalo mchi eh hey. Namugamba si kavugono nsonyo okwagere chigambe che kitufu sebo wamukwana ngo mayiti mukuru katolira akuze nnyo kati ndaba akuze nnyo nandi yagadde mudeke ko mukaza mulaira na chimugala sagala chigu chimugweka agwe mudiro lyangazi likalamba ali ne mugamba mungo mungu wala okola ba 10 miaka jili ya 5 omusaba funiyo mukaza omulala mukaza omulala ngo mwaso nga anamu yamba ko kumiti omulembe kuno bacha funa bakaza bayo banabo mu milimu ejimu ejenja wu akaddi chechi tufu akaddi njagala nkole ki mwongereko omulala kufuna naye yalayira bwamugandi kanfuneyo kumwanyoka kuyambe yambe ku yalayira nagamba ebigambo bino amange era nze tebanga tika nfumba omunga okufana okuwona okufana okunyagwa biki byonna yayogera ebigambo bingi otyo naye ate nga nange tandisa okwesikamu tiche wesikamu olwo kati ate ate jja kukutamu nani ne walakira gwe yaleta mutabani gwe hey okufana wa mugamba uwo muzaje gwe nokulanga embera zichuse embera zichuse kiki kyu bako kutabiki ndaba oli mutabani wolo baba kukuta mutabani naye waluwe kichuse bale kawaina kibambalira ekitali kirungi kakuwa ndo mutitizi siri mutitizi muganda wa nkuisi okubulira ko kubiri makaganga kati enku kutaje bakukuta mwe kumazeke milele nkukute mazeke milele ntisiza yagala ngandi kato naba yekera mu nyumba yo benyine abaina ne mungu walakira ne nyina baina che bali bakoze yechi bicho gama anti kinu oba just bali munenge jibeje uri kiyazala munne walakira kati embera jandaga walakira embera jandaga ntisiza ne nyina Ulaka nene miaka ngemeke? Ulaka ila katia nyozali miaka makumi ya hili kwa hili mwezi Gaweze? Gaweze Yabawa kusobola, ne ngumi ya wajajikuwa Hii, kari na uundaba nkadi Nkuzi Nkufuna? Katisichi ya tesa wangi Mbibate ya sabri chimu, kubaya ya tesa Ya yogira Tachi ampa chitibu Na chitoba guba Bwa embere ya jinda ganga ko mbuto ne ngambo ba alichuka munga kuzina yate ayongera kuba mchao. Okuvalwa teka wembe ntwagala kugata kunyina. Omkazo omulala.
embeera etabuse. Ekikuyisizza okubuulira mu nsonga eziri mu maka gange. Mpulira. Walakira ne nnyina. Bakufuukidde ekizibu? Bafuuse ekizibu. Oba nawe oli kizibu gye bali? Omanyi mubeerawo n'obeerawo owaliriza abantu mu maka naye nga nawe oli mubi. Nsolobba ekizibu mu maka gange. Ate mulwa? Walakira si mutabani? Amaka gange. Oyinza okuba ng'omulaba otyo otyo nga naye omulaga empisa embi okuva edda. Ewange ne mukuza. Anyway. Nendabirira nnyina. Nze atabadde mu maka gammwe sijja kugamba binti bwewanvu. Nsonga ngifuna. Bakyuse nnyo batabuse. Batabuse. Walakira afuuse ekizibu. Ne nnyina. Era ndi wano ndi mutoototo. Otya? Nkoledde ki Walakira ne nnyina? Ensonga zo nnyingi. Nzija okwetaaga okutunulamu n'okwetegereza ennyo. Kubanga ebintu by'onnyonnyola bingi. Ensonga eba erudde mu mahanga ogyetegereza. Toyinza gisalira magezi mu lunaku lumu. Tosobola. Kino kintu kinsuza ntunula. Naye otidde mangu naawe ati. Anyway, engeri gye siri nnyo mu maka munda. Nja kukirowoozaako tulabe naye nga nsaba magezi nabuwabuzi. Mwami Kabugu, nkusaba soko kakkanemu okitegeera soko kakkanemu katono olabe ngende engeri gy'osolo bye walawalamu kkowe omanyi baga malota sibe nakikenenyandusu nga nakikenenandusu kuba kati mwene munafuuka bagezi ewaka temujja kumalako okitegeera. Nolwekyo nze ndowooza amaka gabadde gagerako gazimbe n'essente ozikola ki? N'essente nziyina kati kozesa obuvumu n'amaanyi n'obusajja bwo obaddewo ebbanga lyonna osooka obeere mukkakkamu nga bwe tubasalira pulaani olaba otya kuba bino ebintu si byakubukutana kuba waliwo kye bampangira kisoboka tomanya olina okuba nga te otukiddo kijjayo nga okyetegereza ebbanga. Nze ndowooza tusuumu akaseera kati nti nga bwe tuzimba tufumbe obwongo okitegedde buli kye nagamba okukola nkusaba kyoba okola ki kyemba nkola soko tubalowoleza nawe nkuyitidde nga nkwesiga twetegereza embeera zaabwe nkuyinamu obwesigwe n'essuubi ate wali buzibu buli kimu kyakukola ki kyakuggwa. Tujja kukirowoozaako. Nja kulaba ekyokukolera. Naye tugenda tuula tulabe ekisinga ku wano. Kale muganda. Nga nzifunye bulungi. Kale muganda. Naye beera mugumu ayava mu kutiitira otyo. Abaana okuziza. Okuziza mukuza. Lwaki ali kukumalako emirembe okutuuka ku ekyo. Okitegeera? Kale. Ya omukulu mumuwulidde omukulu Kabugu. Ensonga ze azinyonyodde very clear nnyo. Njagala tutandika olugendo luno ffenna twetegereze ebintu emboozi ya Kabugu na kiki. What happened exactly in that home? Mwami Kabugu. Sawa. Jebale kose. Kale muganda. Obulamu buli butya? Obulamu bweyagala. Tubulanganye. Naye tubaye tuwuliziganya kye kirungi. Kirungi mbadde nkuwulizanga naawe ompuliza. Kakati twasemba okunyumya emboozi eya famire yo. Ewaŋŋamba. Ewakampisibwa obubi. Naye ogamba mpaamu obudde. Ekikumpisiza leero. Ojja kugumiikiriza byonna obulabe byonna. Naye abo be bantu boobeera nabyo waka. Okitegedde? Abantu bo bantu babaddeyo naye si bantu balungi nnyo. Okitegedde? Mpozzi waŋŋambye waka waleka abantu bameka? Nali nalekawo abaana bange ne Walakira ne nnyina. Be bantu bana. Okay. Ebbanga lyotabaddeyo abaana bo babadde baagendewa ku jjajja waabwe. Ensambya. Babadde ensambya. Kakati
Babu, mu famille, voilà. Malaba. Mama, ni voilà qui. Voilà qui la roule. Voilà qui l'on a éca. N'ayez ni une couleur gagnée à main. Ah, n'ayez ni na. Si ma ni n'est pas bien calé, mon nom. Quoi? Voilà qui la dia ça va. On émite quoi les mecs? Etan. Oh ya, mama, pas ici etan. On va chercher. Ya soit quoi vous a? Kabugwat daddy. Nenebuza kabuguyani. Chenaku zino si chakula. Avale chitufu mama. Ibitunga wabimanyi. Ogenze newe siwa kumusajja. Musajja taina chatu. Kumusajja aluwa. Aluwa yenago. Unu kabugonu. Sila ba chatu ongilako. Sola chatu angilako oji. Kuholo enso. Mbatina yo kumala banga. Uliriza. Kumusajja kwendu kena yende muzalamu na banga. Mama wemba njugira mbatina sabo mpo mkisa. Ante chizivu chwa lakina choi na chilichimu. Chizivu chima. Olimuga ya vunyote sobo la kola. Yogeda. Mami mulimaji wanukwenda kena yensibu kola. Mbiumna tulisobo la. Mami. Mbati olimuga ya vunyo atengu okuze. Kabuku yenzi. Yee. Facho gatata. Ya uza kabugu wa dadi. Yee unu kabugu wa dadi. C'est ça. Obimanyi. Tonya chutamanyi. Uli chimua na ichikola chi, echitambulo chikola chi. Nchitege. Ochimanyi. Mama uli ni wawa, niwe manga gambi bugambi. Ya mama, nino buzuli. Echintu echo kunya. No kunya mbobu yambi echintu chwa nene chukule ma. Kani njangalo mbulile. Ukena kumacha kwa wakulo, sulo kutambula, nubele, yono, yaba, nubo, nembela, nabo, nemunyumia. Nungamba chino sobulo chikola zonde kawano. Katibu ya galanze gole kawano. Gwene utambula nogendo ya gala kulereji. Alors si nous sommes en ligne, nous sommes en ligne. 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 Nous sommes kwa nza kumutu kwa kumi miaka jisuka mkumi. Nana gwenjoza. Hei, taa nza kukuga manti kabuku, you know. Lina yole de. Hei, mboya saba sente mtu wale itano. Nina namunga mayegu wansaba saba sente bichisera. Ye chicho. Katigwa sivulo kutambule yeyo ni muhia. Usubula nungenda wanaba sajaba weleza. Kumayumba, luwa chito weleza nofuna sante. Kakati mama na hawe ngabu honda bazi. Katipweje miaka mbenga achakuwa sente na hawe. Ngabu honda mansubulo kwara inti. Kwa techi kare imperezo msenyi. Ngaluwa chito weleza. Vyabia vyabia naku na hawe nzi sivikola. Ataba naku gotolimu naku guatalimu naku luwa chonsa. Sinu munaku. Nange guwa saba sikera kwa chane. Sinu munaku njinarata wangiji wanzija. Hey. Nundi itamu makagu msaji kwe strategia. Ya vilo ina kuzichamula. Aluwa yena jena sokela. Unu msiru kuleta wano, sima yu. Uyagenda kukola. Yagenda kukola. Hei yagenda kukola, takuweleza sendi. Kwa sendo mpe, kwa sendo mpe ngeende nkolebi enja gala yu chichichigwe. Haa, yugo kukola. Yugo kukola. Sigenda kukua sendi yu kukola. Mulimochi mamibuwa leo mpadegone ngano kukola. Endo pote. Emi tuwale tano kutano. Evozi vya mara vyo yogela, bje chitu ufuchirini. Sija kukola ji. Sija kupota na echi, nduchiri echi. Zo sendi nzeta kufozina. Obata zina, nzeta aga. Hii angeli joga nuzifunamu zimpi. Sirina sente ya dechi kumisi chirina. Kubato chari baby to yonka. Si yonka. Katikuwata yonka. Mkuyi yentia. Ngana vano banaba bidiba chari wano. Atikati wa vangu kwata kabu. Hei. Hati wa kwata kuluwachi. Temina labi mkwati lake vya uwe mbanga gami niti njagala sente. Chitufu mbanza agalo. Voga na zijawa. Vokubilo nakani u na sekako. Nchi mkubila tusindikile. Mkubila. Mungame ntipuwa zaku. Kukuna kwa mwiyo mkame wa mwiyo. Asobole kusindika sende nupa sende. Tisobola mwiyo ya nao. Mwiyo. Senga mwiyo za kuma na baba batari kwe. Adichikoze.